cash mu ngalo zaabwe okudukanya omulimo ne tuba ne tubagamba nti omusoro ogwa income tax tujja ku freezing for a certain period ne tuga pay as you earn na yitwa ji freezing up to a certain period so bino webijide nga wa umbaniriza nyo icyo kintu cyo rena kuzumezi muenda umwezi wa October mwaka 2022 of course it is an independence day binyo bitino kubera nga tutunulira kono kuba ko toti no kongera kutegera badala kitufu Uganda yefuga ku machatu akwasaganyiza insongeze nja urona icyo kintu cyo nyatutulabe how independent we are when it comes to politics over ebyofuza and leadership bitwaga kongera kusimba ka dalisira nga tugena mu maso mu karuka abono kwetekateka bana Uganda banji batanse obabe yongedde okwekkiriza muno kusono okugamba nti bama n'okusobola nti basobolera ddala okulaba nga bateekawo enkyukakyuka gye baluubirira gye balafuubanira okubeera nga banoonya bukyali lubanga lwa mint bannayuganda their hope has been raised actually by politicians emirundi egyenjawo naye omulundi guno mwaka 2022 mugumu nza okubeera nga essuubi liri waggulu nga tujaguza emyaka 5-8 bingi bye tulina okwebuuza tuli mu nkola ya multi-party system oba multi-party politics, multi-party dispensation nebuze ebikulu ddala kituufu bino bina we bitutadde era bwe tutunulira mu myaka 5-8 wadde nga bizze bibeerawoko controversy wazobeerawo enkyukakyuka weyoga ku multi-party system oba ebyofuzi ebibina ebingi bingi okusomoza okubaddewo tetufunanga of course peaceful transition of power oba okukyusa obukulembeze mu mirembe bukyanga tufuna obwetwaze ddala bintu bingi ebyenfuna bitaguddwa twaguddwa otuosanga otyogera kati nga COVID-19 atadde buli gavumenti mu nsi yonna ezafrika zosimanyi kisuka even it's beyond an examination sinani bwe niyinza kubeera nga nkiyita kaakati neweesanga nga bwe tuba tugenda mu kalulu tujaguza independence amidst COVID-19 virtual campaigns kwega mulabe ddala nga distraction is abnormal ekibuzo kiri nti mu maaso gye tulaga biki bye tulina okuyiga ku mabega gye tubadde ne wano we tuli kati is there anything we can change as a country and is there a need to celebrate and jubilate over 50 years over 58 years of this journey ebibuuzo byetugenda byebuuza era abantu bendese mu studios bategeera ddala ensonga era abali mu byobufuzi bagenda kubeera nga tutegeera ensonga zino baddala kituufu mu byobufuzi mu byobukulembeze tuli independent nze Moses Wamala ujja kwesa emikutu gy'enjawulo Dotta TV Uganda kweri ku Facebook Twitter Instagram sako ne YouTube emikutu gyonna Dotta TV tukole ojja kubeera nga oyita ku Twitter let's use the hashtag let's talk UG politics sako ne UG decides 2021 ojja kubeera nga oyita mu studios ne gatiddwako abakulu banene mukulu Serious wa Alliance for National Transformation bwe bali bajja like just moments nga bakava obanga mukamu principal wawe kakati Major General Grigory Mugisha Muntu wadenga esawe ninzo okuba ekikyenjo gye kinzo okuba kimenya n'amateeka olwa gazette kakati ebintu ebitandise okukyuka luba kyagwensetamu n'abala batandise okukyusa amannya nzo okubeera nga ndiwa ne bankima mu studio naye principal wawe bwe bava mu from for democratic change batugamba the new transformation akabonero kaabwe taala kati ekibuzo kiri nti myaka 5-8 gye tulaga is there a hope for a new light and a new formation to vem darkness ebuzo no byamanyi nyo yeserias Wilberforce naye naalubira kubeera nga atwala ntebe y'obaka bwa parliament mu lukiiko lw'eggwanga olukulu mu entebe municipality 2026 ate nga yayogera ekibiina ekyo ku luuyi luno ye inginiya ate nga meya Ronald Bali Mwezo naye yateredde dda wadde olwaleero simanyi kakala bintu bino yinza okubeera nga olwaleero bituuzabuza naye kantandikire ewo omukulu Serious Wilberforce olamuse kuba kulaba ingini yasimuge nnyo kantandikire leero ewo so Moses njagala okutwala omukisa guno okwebaza n'okwebaza Dotta TV okutuwa omukisa guno okwogerako eri abannansi naddala ku lunaku olukulu luno olw'amazaalibwa olwa ameefuga ga Uganda mbalamusiza nnyo mwena abateze Dotta TV okay mwebale kutega TV Alliance for National Transformation emirimu gitambula gitye emirimu gibadde gitambulira ddala bulungi okusinziira embeera gye tulimu okay nga bwe mumanyi nti tubadde mu lockdown tetwasobola kutambuza mirimu nga bwe twali tuteeseteese naye olwaleero njagala okutegeeza bannayuganda nti tutambudde bulungi omanyi Moses twali tutegese okubeera ne delegate conference
Tulemu kuba ne delegates conference eyo olw'embeera eyaliwo wakati waffe ne electoral commission eyo baatukkiriza okugikola ng'ebulayo olunaku lumu naye buli kimu kibaamu ekirungi n'ekibi ekirungi ekyava mu ekyo twasalawo ng'ekibiina tumiitinge kye twandiise mini delegates conferences mu sub-regions za Uganda kale ne tutandika okutambula sub-regions za Uganda zonna nga tumiitingira eyo badelegates baffe wetuogerera twakakavaringa ndoza twasooka Lango ne tudde Teso ne tudda Kugisu ne tudda Busoga ne tugenda West Nile ne tugenda Acholi ne tugende Toro ne tugende Bunyoro kati tuli Kigezi n'olwekyo kituyambye okwaccessinga abantu baffe eyo gye bali so singa oli twandibayise bonna Kampala ne bamala ne baddayo n'olwekyo mu ngeri eyo ng'ekibiina tutambudde bulungi era gye tugenda tumiitinga bakandidenti baffe ne tubateekateeka ne tubeera ne ku zi radio n'olwekyo olwaliro bwe weetoloola eggwanga ojja kuwulira nti abasajja bano n'abakyala ba Alliance for National Transformation baleese amaanyi era nsuubira we tujjira maaso awo tujja kwetabira ddala mu kalulu ate n'ebbugumu libeeremu tujja kutegeera ddala kituufu this is the new light gye tubadde okuva in quotes mu darkness oba ateera munateekawo enkyukakyuka ey'omuggundu after 50 years of independence ingini so oyitako ne mu notisi zo taata sina notisi ndagala wandiika nebanababuuzizza sokobagamusizekoingini omanyonsanyusa nnyo naye ndi musanyufu kitatule tugana mu masimu naye sooka otegekewo waliwo abamu abalina nefujjo balina efujjo baabaguze dda kati tumanyi bagenda kufuwa amasimu baabaguze dda bajje mwembawoninga abanda balamusiza nnyo era nenebaza katonda nti abakungu njagala okulamusa mukyala wange mmanyi nti kwoli abantu bange abennakawa leero mbaddeko mu kirombo awo era nensanga obuzibu obw'emyala ebibadde emibi waliwo omwala gwebangambye gwatta n'abantu babiri emyaka nga 15 emabega nga sinabakufuuka meeya naye ngaera baze babanga nkola emyala kati bampise ne bagamba meeya gwe solution gw'osobola okutuwa solution y'ekintu kino era njagala okubatumira abantu bange ab'omukirombe njagala okutumira Beka omukulu assistant managers mwami Ndawula manager wange mwami Obama manager wa campaign zange ate ne driver wange n'abantu bange mwenna mwabafunye ebirungi nebaza Katonda olw'ebirungi bye mufunye n'abafunye ebizibu mbasaasira era mbagamba nti byonna Katonda yakola ki yaleeta mukulu wewali testimony ejja nga tewali test tewali bujulizi bw'osobola kubeerawo nga tewabaddewo kigezo n'olwensonga mu mbeera zonna ekyekigezo kifuule testimony ojja okusobola okuwangula mukulu mubuzza ku bigenda masomo ala National Transformation National Unity Platform mutambula mutya yose tutambula bulungi nnyo era nga njagala kutegeeza eggwanga nti twamaze dde okufuna ba flag bearers era nga bwekyakolebwa nti buli mu mbeera yonna mubeeramu obuzibu naye enkwata pati yange gyakutemu ensonga y'okulaba nti eronda ba party bearers ndowooza tyabadde mbi kukekana ate nga yabannaffe ba NRM okwatusa n'okuba nti bafiiriddwa abantu abasukka 8 batmwafiriddwanomu ate ekyokubiri okuleka okukaya n'okuliyo yes ebyo bibeeramu bulijjo wabeera waani asinga ate n'ekyokubiri nti ne bali bawanguzi okujjako nti ne bayibuli ekyogeraku nti okulonda kubeerawo ab'amaanyi balabe kaani asinza ki amaanyi otegeera bulungi tewali kandidaeti yazzenga mubi kubanga buli omu amanyi nti Katonda yamutonderamu ekintu kino nti w'amaanyi ewo gwe tewetaaga na kusunsulwa baakutya si kuntya buti naye njagala okukutegeeza naliko ekisa kya Katonda ekyokubiri kubanga tewali n'omu yajja kunesimbako naye ekyokubiri nti nagezaako nnyo okulaba nti nkola mbeera relevant mu kitundu kyange abantu mbadde service kati ani yandibadde ajja era ekyammeeya bagamba nti mbakujja ku kyammeeya kuddayo ku kyammeeya
We bandi labi andi vuganiza andi bandi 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 ina kichi cha. Katuta andi kila. Yani vuganiza ingine ona andi bandi mwezi. Yani bandi kama andi kichi cha. Katina ingi sawa bila kichi cha mbuta kubabula. Kasoke nkole nsimi tukomeo tuta andi kila. Wewa mbaniza nyomu chitunu chine choku vile cha programu isiwe bili ensonga ili kufrontani obeli kumeza okutunu ile vyo ufuzi vya Uganda okuvaje tuvude sako no kutusa wano wetuli ensonga tuwesezea chintu chino ensonga antitu isigaze mieze satu joka okubela nga tugenda mkalu kawo na okubela nga bulimu na Uganda alina constitution oba ina credentials ziliko musema teka wa Uganda alina okubela nga agenda mumaso okugenda maso kwera nga akola echi nyine chimulagirwa chapter 5 ya semateka okuchusa obukulembeze mu myaka 5 so katoga tumanye mabega jetuvudde wano wetuli ne maso jetulaga is there hope ogamant dala chitufu ya politically independent katandikire wo dala engineer myaka 5 munana Uganda buchanga yefuga ya mu byobufuzi jetuvudde obukulembeze jetuvudde muna Uganda kulawo eliyo nchimanya abana banji nyo abatamanya mabega jetuvudde soko baweko ka background katono nyo kitegeza ki mu byobufuzi 58 years of independence but beside the byobufuzi etandikwa struggle ya okufuna independence yatandika mu 1990 era njalo kutegeza abatuliza nti aba matwale batu kulembira okumala emyaka mukaga mu munana. Naye mu kiseera mwe batuteera njagala okutegeeza nti Uganda yali wadde waddeko newankubadde nti twali tunyigirizibwa naddala mu manipulation nga batu manipulatinga bagulanga ebintu byobulimi ebyaffe ku sente entono otegera bulungi nnyo kegamba tunyigirizanga there was kituyita political oppression nga bana Uganda banansi banyigirizibwa era abasajja abatandika struggle bali balowooza nti oba oluusi tunaba tukola ki twetaasa kuba bana abamatwale mumbeere nungi mu kiseera ekyo Uganda ate mwana watu mu byenfuna mu Afrika yali wadde waddeko era nga balaba nti ekonomi yaffe egenda kuba ate nnungiko okusinga bwerina kakati twalina ebyettunzi Uganda yali emiridde tosobola kwogera ku politics n'otayogera ku nsimbi kubanga ensimbi veiko nnene nnyo mu byobufuzi era ekimu kukireetedde bano ba colonialists baffe bano abamu abomu Uganda bano abali mu NRA mwabu bakozesezza ensimbi okunyigiriza omuntu politically kale no tosobola kwogera ku politics notajayo ki sente baazigulanga ensimbi ntono nnyo ne banyigiriza muna Uganda bana Uganda ne basalawo okulaba nti beerwanda kubafuna independence tekyali kyangu ekyettunzi era ekyali kizimbya ekonomi eggwanga yali agriculture njagala okutegeeza nti ebyobulimi era wano ng'emmere weeri ey'okulya nti n'endwadde zaali nga ntono kubanga omuntu ata omulwadde ate ne politics tajja kumusobola nolwezo tugira tulina okwogera nga tukwanaganya sectors zonna ba sekta emwe eyamba kuki mundala abamatwale bano batuuka ne batukogonda mu 1962 ne bakwasa abantu nga tumanyinzi oba oluusi eggwanga lyaffe litweredde tugenda kufuna self confidence okay twemalirire tukwate eggwanga lyaffe eggwanga lyaffe libeere n'ekitiibwa ne waliwo ate mwana wattu ebyasoba ng'ebimu ku byaleeta okusoberwa the civil wars zino entalo ezaaliwo ng'ate ffe ffennyini tutandisa okutambula ensi yaffe
Lutalo lwalu kumulenda kaga mumukaga. Lutalo lwalu kumulenda chinana mumukaga. Olo lwatagula mwana watatenda tutuzake mabega. Ndinebe twali tufunye obolusi nebikola tinebisana wo. Naye abantu abasinga bamanyi democracy in terms of politics ero kirese bulungi nnyo. Nze kulwange democracy is all about service delivery. Nke abantu balina engudo. Singa tubeera ne service delivery ne political oppression tiyandibaddewo. Ani yandibadde akuyayana okugenda ku byobufuzi nga nfuna amalwaliro. Wani bade ne interest nga buli kimu kikole. Ekituleta mu byobufuzi kwe kulaba gaps bannaffe ze baleeseewo nti oli tatuukiriza. Waliwo Gaddafi. Gaddafi mu kiseera kyeyali atuukiriza tewaliwo n'omu yali ayagala n'omwesimbako kubanga n'omwana yamalanga okusoma nga buli kimu weekiri. Era tubula nti obwakabaka obumu bunywedde kubanga bagezezzaako nnyo okulaba nti bawaayo kyebayita democracy w'ekimemete nti services gye ziri, enguudo ennungi gye ziri, amalwaliro gye gali, abaana basoma amasomero amalungi n'abasomesa basasula bulungi nnyo. Ne wano mu Uganda si vice versa. Newasanga nti kati buli omu ate afudde politics ng'ebyenfuna. Otegeera bulungi nnyo. Corruption, n'afuga corruption. Njagala okuba tutaguddwa. Bannayuganda batwaguddwa. Ebintu byonna tewakyaliwo kwalite era eyaliwo. Tega twalinamu amalwaliro nga galina kwalite. Leero tulina kwantity. Ebintu bingi naye byonna bifu. Ne sectors abavunaanyizibwa mu kola decisions tebakyalina relevance nene. Mugaso gw'amaanyi nnyo mu kola emirimu gyabwe. Otunulira omubaka parliament bebituleeta loza member of parliament zirimeka zirinya ng'esookera ddala yakukola mateeka. Amateeka gano ge gagenda okukola ki agalina okubeera relevant okutwaza mu maaso eggwanga lyaffe tebasobodde gakola. For example tubadde mu COVID naye ng'etteeka lye tukozesa ya myaka mikadde tekeriro ya gudi ya public health act hi kadde nnyo yakolebwa bano ba colonist mutegera bulungi nnyo yadda simanyi mwaka kino eri yadda mu era enu twandibadde tukozesa amateeka amakadde agalimu ebituli yokuteeka wetuddamu mulimu gwa memo parliament omulala ogwokukiikirira abalonzi be n'atwala n'ebirowoozo byabwe mu parliament osanga ne MP bwe bayita stranger mu parliament. Otegera bulungi nnyo. Omulimu omulala ogw'omubaka wa parliament gwa oversight. Otegera bulungi kutunuulira ddala waliwo rule of law etteeka lyakola liteekeddwa mu nkola bebanabanamateeka bano. Likola omulimu gwayo waliwo human rights value for money nti sente ze batadde zikola oluguudo zibikoze newunya nnyo ennaku ezo okulaba nga batuwa bilioni 5.4 okuwa abantu emmere naye nga nkubuulira ne batuko tugamba nti amata gali expired kakati omubaka awo aluwa yakozesa omulimu gwe gwa oversight okulaba nti there is value for money. Oluguudo nebalukola oluguudo edda bano abazungu bano abaali batukulembe bazimbanga enguudo nezimala emyaka 3 kakati okola oluguudo mu myezi 5 nelubwa muse abamu kuffe tulina ebitunyigiriza nti amagulu gavaako lwa nguudo mbi. So omubaka akoze omulimu gwe ogwa oversight kati abatujju batandika kutubira mu palamenti bamotorizing politics. Waliwo guudi awo waliwo human rights awo omanyi tulina okuleeta omulimu gw'omubaka ne tuguleretinga neki ne politics
Wa umubaka. Aino mpuna nchwa kunene nyo. Nolwe songeli. Ntunulide. Nti omubaka wata sobode kutukiriza. Muni mugwe. Nosano kwesa nganti. Mparlamenti jatu de. Ate nguzige tadiki de. Nti tupunye bintu. Ebi tusomoza. Ngude mbi. Kwa omubaka yali de. Omanyinti mkomiti. Gokisa budget ya institution endala. Ababaka mala kujia senti. So chukuli yangako. Nemu chandi bade. So mbiyo fuzi China wetu. Tuli mubi nyo. Nti kakati abantu batu njide sente. Era. Ya generation kati jetufunye. Osango omwana. Ya kapa mu university. Na ya kapa emu piku wanga manyu wali senti. Nwebu zanti encha wana malo kufuna wa MP, okuda kona abu wabeda kona mulimuchi. Ena wamu, tuwa zise buzisi, kubanga ya kufuna nga sende nyingi, nenda ato zikuwa na ziplani ingira, zikuwa mubu kuya, kapaku university, nime tuka nukutufa wako mupi. So nolwe songe, tu saba. Ena tu, nilakalo kutegeza, nti chitono nyo. Yetupunyemu. Watunu ya political oppression yetupunyemu. Miaka chano munana. Lero na kuluwa lero. Waluwa mbubuka ya teke sobu gari. Mbubuka ya teke sobu gari. Na abuteka musenti. Mamita Alex. Senta ni njinyo. Kukola awareness. Mteke la mbubu njinyo. Awani na babuzi chikumi. Yafune balua okubwa RCC. Eyaze na kubira ara sisi ne mugamba tonga toyo mwe barua. Na sababu yule si yange. Nange yansa byemberewo musimbule. Nene mugati nedda kankwereza chi ambulance. Mpuli dentu wali wabo bakaba mkubide abena ara M. Ngabade mu isa bade chanja wamu. Ontegera bungi nyo. Aba mkubide. Amina bakubide police. Naba ba stopping. Kwanga bali mweza ajja kunonyeza kusenyu likalu. Obugali bade bugenda kubera okenga bukola chifomata bade bugenda kubera mwezi bavuzi ba bugali bakola impaka zaabo andi wale uli ku independence independence eri kwaliyo ne kumundu kuno bade bugenda kubera yo okikiri alinze bulunje otekera bulunje nyo di de de bakano mwana na yakoza buli chonda chonda chetagisa nino bato bugali kwe sanitizer yakuza bidomola ebidomola bisatu na sanitizer na kula bikopo na kula masks Kumi mutwalo gumu, bale mo kwe kwazo. Bichimuna chitekao. Bichimuna chitekao. Bayi ya basidikale. Emotoka mukaga. Kakati, niega singa bade wa NRM. Tubidaba bulijo. Chichu, kati independence change tupuli. Tuseyeri, mbasungwa batu mwonyabu nyanga. Nitutuko kwa, abali umu chiseri, tinibata niko kwa gala struggle. Mtikila bulunji ni. Lero ndaba, ngoi nana ni mwakula. Nagina ni wandisa, nakula lari. Eyama nyenyo. Newa nupu ne mamu gana. Democracy tiye yari. So nore songeyo, jawa kutekeza mkama wangi, nti tucha ina political oppression. Okay. So miaka tano muna nagotora alugudo, obadu gendo retutamude. Olwe tago at least to work gamati. Mu political democracy to double zima biga. Okay. Yes, to double zima biga. Azije wo mkuru wiba fosa to ina mbiti ya mateka. Mkuru lakini nero okubali mweza gamati to double zima biga politically. Okidziganya naye. Nyizo kukidziganya naye na yesa bonzikirize mkuru wekifana nyichange. Independence. Nechichi chichari chitegeza okuba independent. Kubanga abasajja abazungu abajja abangereza ne batwala matwale gano. Basanga tewali wa mawanga. Muzungu zibaita state nations. Yes. Kenya, Uganda, Tanzania, ebintu byaliwo. Ekyo batusanga nga buli omu ali mu society nga bwe yali. N'omanya nti Abaganda, Abateso, abantu ab'enjawulo. So, ekigendererwa ky'abazungu era ebbanga lye baamalawo ebbanga lya myaka nga 7 wano mu Africa ne bagenda nga mu luzungu bakiyita partitioning nga basalaasalamu agatundutundu ne bagafuula amawanga
Noro chobuza echibuzo. Independence chari chitegeza achi. Independence emawanga gana Afrika chari chitegeza okufuna obwetwaze okuva ku bazungu tusobole okuba n'omukisa okwe manejingira amawanga gaffe. Era mu kyo chari chitegeza okumanejinga ebyobukulembeze ebyenfuna n'ebyobulambo abirijjo social political economic resources ezeggwanga. Eche chibuzo bo chibuzo olwalire myaka gina 5 8 5 9 atuchira bachitya nze kulwange ndoza ati ebintu byalinga bisatu ebikya tulemeredde okuvali twafuna independence ko bitwai take it work funa ekisoka kyali kufuna kyetuita economic freedom mu Luganda nyinzo kiyita okwetengerera mu byenfuna ekibuzo ekibuzo bo olwalire twakifuna kubanga omuzungu abatuulize bateeka okumanya nti Afrika eno oba Uganda ge gamu ku mawanga agasinga okubaamu ebyobugagga era y'ensonga eyasinga okuleeta abazungu mu mawanga gana aga Afrika kujambi ya bugagga olusi ne babirongosamu katono ate ne babituguza n'ekyo okuvaawo kwabwe kwali kutegeeza nti tusobola okwemanejingira ebyobugagga byaffe ne tubifunamu ekibuzo ekitubuziba tufunye economic independence ng'abaddugavu oba nga bannayuganda ekyo kyekimu ekirala tufunye freedom political freedom tufunye obukulembeze obwedde kwegamba baatulekera obuvunaanyizibwa okutwala obukulembeze bwemaaso bweggwanga maaso naye tusobodde okubutereeza emyaka gina 5 8 ekyokusatu ndoza kyetwandiise tetubangawo na kukkaanya kwa wamu nga bannayuganda tetufunanga national consensus tutambudde tutya kubanga nga bwe nkugambye ekitundutundu kino kyetuyita Uganda kyalimu ebitundu ebyenjawulo ne batukwata ne batuteeka wamu ne bagamba mutambule ng'eggwanga tetufunangako opportunity etuula ne tugamba nti ngaffe bwe bateeka wamu biki bye tukkaanyaako bituteekeddwa okutambulira wamu ng'eggwanga national consensus olwaleero njagala otambula ogende ku parliament parliament eyina ndoza kugeti ya parliament ekuwa ebitundu bya Uganda bulungi nnyo nga nti waliyo bunyorotoro ankole teso busoga buganda ebitundu biringa ndoza 2 byalinga 18 ebiseera ebyo abantu abejja ne beegatta ne beefuula bannayuganda twatuulako ne tukkaanya tetuteekeddwa kutambula tutya n'olwekyo fetulonza nti twetaaga okubeerawo n'ekiseera eky'okutuulamu nga bannayuganda abava mu bitundu eby'enjawulo ne tuzimba consensus ne tukkiriziganya tutambuza tutya eggwanga kubanga ebyo bye bisobola okuleeta emirembe egy'olubeerera sustainable peace and development nga waliwo okukkaanya ne tubeera nga tetutyaŋŋana ne tubeera nga tetwesuspectinga n'olwekyo ne tusobola okutambulira wamu ekyo kyekisooka ekyokubiri tetuddangamu ansa ya bukulembeze era wayotandise ekibuuzo kino ng'okiruleetinga ne ku ANT ekibiina kyenjogerera ne Balubu kubanga bannaffe abamu mu opposition tubadde nabwe ebbanga wabaddewo okwogera okugamba nti President Museveni kyekizibu kya Uganda era tuteekeddwa okukola byonna byetukola tusooke tumuggyewo tumala omuggyawo tutereeze eggwanga fe ANT twawukanamu awo katono tugamba nti ebizibu bya Uganda binene nnyo ku President Museveni ate bibaddewo okuva lwe twafuna independence waliwo kubanga President Museveni ne NRM si bye bibiina ebisooseewo era si bye bijja okusemba ndoza President Museveni wa mwenda omukulembeze kitegeeza naye ajja kuvaawo naye ebizibu ebizze bibeera mu ggwanga okuva independence tusobola kumakinga sure tutya nti bijja kuvaawo fe ANT kyetuva tugaa nti twagala okuleeta ebyobukulembeze ebitali bya kukyusa bukyusa bukulembeze naye kyetuyita transformation okukyusa engeri y'obukulembeze gye bukolebwa kubanga abazungu bwe baali bavaano baatulekera ebyobufuzi abantu mu mawanga gano agatannakulaba bye batwala kugamba ideology political ideology nti bw'ofuna obukulembeze when you get power you must retain power use all resources to maintain contain and retain power n'ekiviiramu ekyo nti abakulembeze bonna bagenda mu buyinza bakozesa buli kye basobola okubulemeramu n'okubusigaza n'obunyweza
kiteka wembera nti oyo abwagala naye alina kukozesa kyonna kyasobola okubukujjako. Kyovola nti abakulembeze betubadde mu Uganda bonna babadde bavaako na musaayi. Very good. Noolwekyo twetaaga okuteekawo embeera eri certain. Engini yake yakiggyeyo bulungi mu courts nti ne kakati mu bukulembeze tuna ba colonialists. Obukulembeze ne mu byenfuna. Noolwekyo twetaaga okusooka okusetolinga issue ya transition. Political transition. N'omanya nti omuntu toteekeddwa kumala kufuna mundu na biso okumuggyako obuyinza. Era constitution ya Uganda ya 95 ya yetu yambye kwenjo. Tugamba nti omuntu bw'anaabeera omukulembeze ajja kubanga ku bisanja bibiri. Ekyo kisetolinga issue ya transition. Nti oli oba mwagala nnyo bakoze bulungi, oba tomwagalira emyaka 10 we ginaggwako munaafuna omulala. Bannaffe aba NRM kuba be bangi mu paalamenti ne bagenda bakyusa constitution eyo ne tusigala nga tuli mu kizibu ekyo. Olwaleero nti lugamba bannaffe nga tutambula eyo. Obweraliikirivu bwe tulina at least ffe ngaba ANT ate eggwanga libuteekeddwa okuba nabo nti President Museveni bw'omutunuulira n'emyaka gy'agendamu nti ne bw'aba ayiseewo omulundi guno ekiseera kirabika kinaatera okutuuka ensi weeteekeddwa okwebuuza kiki ekiddako. What next? Kubanga ye ekisooka ekibiina kya NRM takizimbye bulungi kulaga mutendera guddako nti olwaleero tosobola kupointinga kusonga ku muntu n'oga nti okay President Museveni bw'aba avuddewo ono nono ng'ebibiina ebiri stable bwe bibeera. Kati kitegeeza bw'aba avuddewo ate ne NRM nga yetwala ensi, ensi esobola okugenda mu kuvaawo kwa NRM. This country can collapse by the demise of the NRM political party. N'ekyo tulina okutandika okwebuuza tukola tutya nga bannayuganda. Kyovala ffe ngaba ANT tugamba twagala okuleeta obukulembeze si okukyusa obukyusa wabula okukyusa engeri obufuzi gye bukolebwa. Tutandika mu kitundu ekyokubiri. Ensonga zino zetwogerako mu byobufuzi nsonga za simba era buli wenzijja ku mpembaga nti ensonga z'obukulembeze tulina ziteekinga as very very serious. Tuleme kubeera nga tubalaata kujja tuzannyemu. These are serious matters. Bw'otunuulira constitution wa ssemateeka ya Uganda eyabagibwa 1995 twaka tutunuulira okwongera focusinga mu myaka 5-8 eyina ebintu byeyogerako byenjagala ennyo in bold. Bwe nkoma byenjagala nkuwe bw'oba osoma ku page of course that is 21 over 25 the 21st page of that constitution eyina ebigambo byebateeka mu capital letters bikulu nnyo kanzije mbikubuulire mu maaso gye tulaga bitegeeza ki gwe omuntu agobera ebyobufuzi ate omuntu ayagala eggwanga lyo nga si lwa nsimbi naye olw'omutima ogw'eggwanga patriotism. Katukomewo wesibye ekyagera mu maaso.